tuulidde stories nnyingi ku channel eno, naye ojja kukkirizagana nange nti eno gy'ogenda okuwuliriza, eno gy'ogenda okulaba. Wicked Mother Bakazi Bannange is the story of the year. Mulaba nti muzaaliwa abantu ne balogebwa, namusasire ffe abaana abazaaliwa abakyala abalogo. Hey, ogenda kuliriza story eno, era bino by'owulira bye bimu ku biri mu story eno. This is the story of the year. Mpulira njagala nfuna akazindalo nangirire ensi yonna bamanye nti maama wange si muntu, ti maama wange musi, maama wange mutemu. Banaye maama wange kirabika ye mutemu akyasinze ku nsi kuno. Simanyi nakumanya, naye maama wange mutemu. Okkiriziganye nange nti eno gy'ogenda okuwulira newankubadde tonnaba kugiwuliramu byonna, naye okkiriza nti eri likely okubeera story of the year. You know, ng'olaba tosobola kukolako kintu kyonna. Maama angasa abantu bangi. Mr. Sozi, maama angasa abantu. Maama angayiye omusaayi oguli innocent. Maama wange aleetedde abaana b'abantu okubonaabona. Ogenda olowooza nti byonna obiwulidde, byonna obirabye, n'obaawo ebijja n'ogamba abange, ntandika bitandike. Isn't this the story of the year? Maama wange n'amulaba. Maama wange yagenda n'akwata enkoko, nzijukira bulungi kuba nali ntegeera. Yagenda n'akwata enkoko yali ku magi ng'egamaamira, n'agikwata n'agikasuka waggulu, n'atega akaso wansi. Enkoko neva aguru, neja negwa kuki. Leke yali agisibye emikono, ebiwawaatiro n'ebigere, n'agikasuka waggulu, olwakumawe bati negwa ku kaso, nekagiyitamu. Oba okitegeera? Leke ne gagiyitamu nga kagifumisa olubuto, ne kafumiramu eneki emigongo. Kati ne kafulumirako ebyenda bishibishi. Jjukira enkoko agijja ku magi. Kigambibwa nti ono omukyala yali lubuto by then. So omukyala mukuddayo nze Mercy Bera Kangume owa Mercy's Quality Beddings esangibwa Nansana ku Mastowa. Beddings zonna ebikwatagana n'ekisenge ng'amasuuka ag'ebika byonna eby'enjawulo, bed covers ebika eby'enjawulo, mubiri mutono, mubiri munene, nga blankets ebika byonna eby'enjawulo, pillows ez'omukka ze bayita fiber pillows, pillows eza sponge, tuyina mosquito nets ebika byonna eby'enjawulo ebika nga 12 n'okusoba, ne tuyina carpets ebika byonna eby'enjawulo. Bathrobes, tutunda night wears ez'abakyala, abasajja n'abaana, curtains, tuyina doormats ebika eby'enjawulo, tuyina cushion pillows, abalina decorations, tuyina cushions, ab'entebe, abadiringa ne furniture, waliwo cushions zaffe ze tutunda nga ziri already made. Tutunda bintu bingi byonna ebikwatagana n'ekisenge generally ffe abadiringa nabyo. Mercy Quality Beddings esangibwa Nansana ku Mastowa. Tuli makati ga Cheap Hardware ne Shell Petrol Station, opposite ne stage y'ekyebando, wansi wa Epic Mote. Enamba yaffe erine ku WhatsApp eri 07 08 70 21 98. Njiddamu 07 08 70 21 98. Nkwanirizaako ku Sozimo YouTube channel. Kyewuunyisa ng'owulira obulamu omuntu abunyumya nga yali badde abunyumya kumugwira, ku bye yalaba ewala, ku bye yasomako, ayogera ku byatuukawo. Ng'ani abikola? Abinyumya kwani? Ku maama. Maama ki? Maama amuzaala. Nsaba okkirize butereevu nkutwale mu story eno. Mubujjuvu bwayo. Mpozi n'okujjukiza nti Dembe Properties and Associates bagamba nti balina estate
kulugudo lwe mitiana nga bagiita Kiwawu Phase 2. Ploti ya 5 ku 10 ku milioni z'ensimbi za Uganda 12 zokka nga kuliko n'ekyapa. Duka bunambiro mwogezi gani banafa ba Dembe Your Properties and Associates. Ndi mwana yazaliwa mutata nga mama yanzalayo mwana omu. Tata neyongerayo n'obulambwe ne mama neyongerayo n'obulambwe. Nazaliwa mwaka gwa 1993. Ngenda okuzaalibwa nga mama talina omwana mulala ku nsi. Ekitegeeza nze yali omwana omukulu. Naye kigambibwa mbu mama wange yali azaddeko omwana n'afa. Awo ne mbanga nze yali alina okubeera second born naye. Okusinziira nti oli teyaliiwo, nze mwana mukulu wa kakati. Twayisawo ebbanga mama n'azaala omwana omulala anzizaako naye mwana wa buwala. Ne tuwera abaana babiri. So mama nayawukana n'oyo taata era. Mama wange yali asoma busomesa by then yazaalira muto wange. Kati atuuka mu ndowooza mu makati mu misomo gye nafunayo omusajja omulala. Ono omusajja namuzaalamu abaana babiri ba bulenzi. Naye nga wayiseewo kakabanga kozi bano abaana bo bazaalibwa mu 2002 omwaka gumu, then omulala n'azaalibwa 2004. Yeah, awo watyo. So tukula nga tuliwamu ffena abaana bana kuba bano bonna baali baana ba bulenzi. Naye kati ntuuka mu kyakuna ne ndyoka ntegeera mama wange omutuufu. Mama ye yali omuntu nga yeetaagwa mmanju w'ennyumba nga buli kaseera bamugenzeewo bamugenzeewa eva ye aba agenze manju w'ennyumba nga tamanya biki byakola. Mama wange omutunuuliro oyinza omuyita omwangu naye ate oba omumanyi omanya nti salina bwangu bwamu. Ye mukyala akyasinze okubeera omuzibu ku nsi kuno. Ye mukyala gwandibadde tosobola kwegomba kubeera ng'okuze. Mama mu kusoma emisomo gyegyo egy'obusomesa yatuuka ng'alina okugenda okukola internship. Yalina essomero erimu lye yali asomesaako kati ne bamuwa internship ng'alina agenda mu disitulikiti endala like mu kitundu kirala naye nga disitulikiti y'emu. Ndi mukyala musoga era disitulikiti gy'agendamu ya Busoga kangiyite disitulikiti. Bwe tugenda mu eyo disitulikiti I ekyalo kiri eyo wansi. Si kyalo nnyo ate era si kibuga nnyo lwakuba twagenderayo nga bwe bumu ku butawuni obumanyifu. So that was 2005 we yagendera okola internship ze. By then nali mu kibiina kya mukaaga nalwawo okusoma simanyi lwaki naye ate bwe twatuukayo mama wange yangamba simuyita maama muyite anti ne mukulu wange amuyite anti lwakuba mukulu wange yamalawo akabanga katono ye taata we n'amushima ne bamutwala n'agenda ewaabwe nze nesigalayo. So sakifaako nga it's well nga muyita anti nga bali abato be bamuyita maama. Mu kitundu okwo ewali story gye njagala obbanyumiza. Ewali story gye mpulira ng'enzita. Ewali story gye mpulira nti at least ensi yandibadde yeetereeza. Simanye naye yandibadde yeetereeza. Ono gwe njogerako ye maama nzaala. Ivama she told me to call her aunt but she's my biological mother. Ku kitundu okwo twatuuka batwanyiriza bantu baako bali bantu basanyufu. Weewaawo mubaamu bulaiki bwe mutasobola kwatagana nabo naye mostly batwanyiriza kye nyinza okugamba. Kuno ku kitundu twasinganako famire emu twali tugiriranye naye nga yo tuli opposite na opposite nga bo bali ku ludda luli ffe tuli ku mukono mulala naye nga twetunulaganamu. Famire eno yali y'abantu balokole nnyo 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 nnyo. Omusajja omwami waamu yali musomesa ku ssomero eryo mama wange lye yazze okukolerako intern ng'omukyala teyasoma naye ng'omukyala oyo
yali afumba ebyokulya like ngafumba omushere, matoke, mandazi, chapati, sumbusa, buli kimu ng'akifumba nga mukyala mukozi. Bayinawo ente, nga bayinawo embuzi, nga maka gawe galabika bulungi. Ng'alina abaana, bwe twagendera waliwo abaana babiri, omuwala omu n'omulenzi omu. Naye oluvannyuma kyazuuka nti yali n'omwana omulala naye nga yabeera Kampala, eyali omukulu yennyini. Oyo omuwala yali abeera ye Kampala, nga tabeera wano so kati nga waliwo kano akawala, akawala baali bakayita kankayite ka S. Then n'omulenzi nga bamuyita kamuyite E. So be baali mu famire, nga famire y'abaana babiri naye nga waliwo n'abantu abalala abatava mu eyo, like abatazaalibwa eyo omukyala n'omwami naye nga bali mu eyo famire. So this was a welcoming family in all. Eno famire we twateranga ogula emmere just in case batuluddewo okukomawo ku ssomero. Wa mama ange yagenda okolera intern ze, nange gye natandika okusomera gye nali mu P6 yange second term. Kanakana kali kato akawala ka S, kuba yali mu myaka yali mu kibi simanyi myaka gye yali aina, naye yali mu kyakusatu, abeera mu kyokusatu nga ye mwana ku kitundu ge yamanyi akyasinze okwogera Oluzungu. Actually naffe kusomero nga ajja nga tuli mu P6 naye ng'oli omwana mu Luzungu tolina ky'oyinzamu. Gw'owa P6 be UPE schools P6 omwana oba okitegeera, naye ye yali asomera mu private, so tata abwe yali afaayo nnyo okubasomesa nga ne mama abwe afaayo. bali famire nga yeeyagaza kale. Wano ku Dembero Properties and Associates tukola ku byapa kiyite title processing, tukola ku surveying abasinga kye mumanyi ng'okupunta ettaka. N'omanya sayizi y'ettaka, obugazi ku bw'ettaka kw'otudde. Tugula n'okutunda ettaka. Tuzimba amayumba, oba abasinga mwagala amaduuka, amayumba ag'okusulamu, tubikola. Tukola pulaani z'amayumba. Oyinza okubeera oli eyo ng'oyagala kuzimba naye nga tolina pulaani ya nnyumba, tomanyi butya bw'otandika. Mukwano ali eyo gwe wenna njagala okugamba, tova buvi mu bbanga, tozuukuka ku makya olw'okubanga munnange wagula poloti yo, oluusi wajugula kuffe n'ogamba aha nagula ettaka lyange kanzuukuke ntandike okuzimba. Nedda mukwano, weetaaga pulaani y'ennyumba ng'eri approved bulungi n'otandika okuzimba kyonna ky'oba owulira ky'oyagala. Tuyambako okugoba ku letters of administration. Nyongera okubajjukiza abasinga munkubira nga mungamba twagala tuwa letters of administration, si nze azigaba. Naye nkuyambako process yonna mpaka wotuuka ku stage esembayo, ku step esembayo, omulamuzi n'asalawo n'agamba ddala ddala osaanidde okuweebwa letters of administration era n'ozifuna. So ne tubeerawo omwaka ne gugwako. Muno mama we mama ange namufuula mukwano gwe, nga oluva ku ssomero tugenda ne tulya ne tunywa ne tuzannya. So nange oyo omuwala wa P3 nga teyayigiriza nze wa P6 Oluzungu, oba okitegeera. Like kaali kagezi nnyo kyenyinza okugamba, kaali kagezi si mu Luzungu mwokka naye nga n'okubala, ng'ogyeko bino ebibala ebyali bya classes za waggulu naye ng'omuwa ekibalo kyonna olaba akikola bulungi. Like ng'oyinza omuwa olupapula lwa P6 oyo omuwala n'alufunamu 7 naye ng'omwana wa P3 okufuna 70 mu lupapula lwa P6 kitegeeza aba ategeera byakola. So nakafuula akakwano kange kuba kalina omuzannyo mungi. Oli omwana S yali ayagala okuzannya, naye nga mu kuzannya kwe kwonna ayagala kuzannya nga like yagamba ye tulina nedda sigenda kukyogera kube nakyogera abantu agenda akimanya, tulina member parliament omu naye nga buli abava e Kampala ayitira mwaga amaka n'akalaba n'akasitula n'akateeka mu mmotoka n'akagamba jangu eyiga okuvuga mmotoka akwegambanga akatwalanga akaanake nga bagenda nako mpaka ewuwe. So nga ye wa buli mukuzannya agamba nze ngenda kubeera member wa parliament, naye nga ife kyogera bwatyo ng'agamba agenda kubeera nga wanagamba nti ngenda kubeera sozimo, nga yalowooza
sirinya nti just kiba kitiibwa nga gye gyemizanyo gye tuba tubeeramu. Ono omukyala yali ayagalwa abantu bangi, mama abo abaana yali ayagalwa abantu bangi nga buli omu amuyinako like tebamwogerako kibi kyonna. Nze kye nzitamanya nti maama wange byali bimuyisa bubi. Ono omukyala ye mukyala yalinga taata waabwe abaana yali asomesa ku lulimi ne maama jjukira nakigambye. Naye nga bwe twatuli ku ssomero nalengera mukyala we ng'aze n'obudomolera bwe yali asitula buno bulita 10 10 liters like nga namulengera ng'asitudde obudomolera ng'abaana tebabadde mu classes. Agamba abaana bonna oba omwana yenna ali awo kumpi n'amulaba nga yasooka n'ogamba tishadi tulaba mami ali mugenda amazzi tugende tumuyambeko nga bagamba ekisooke kuba nga buli mwana agenda olutuuka eri aba alina okulya so nga abaana bagala nnyo genda woyo omusomesa awoyo tishadi nga batuuka ne babawo emmere so nga bavaayo balidde bakuse yali akuba bujuisi naye nga juisi we mulungi so abaana nga bagala nnyo okukolera nga abaana bamanyi n'okugendayo like ku wiikendi nga mugamba tishadi wiikendi njagala kubeerako wo namugamba ekisooke genda oyogere ne anti olwogera nabo like n'abakkiriza ne bagenda ne babeerayo nga abaana bamanyi n'okuva ewaabwe mu zikolide ne babeerawo oyo omukyala kwegamba yali mukyala mulungi nga mukyala yanyiriza buli omu like nga ye ewuwe tewaggwa mmere fine yali atunda naye nga n'ebyokulya tebulawo. So naffe kyatwanguyira omukolako omukwano naye tuba tutuuka ng'ono omuwala S agenze mu P4 nze olongenze mu P7 awo maama wange nga intani ze ziweddeko okwo ku kitundu okwo kwennyini kwe yafuna omulimu kweri essomero natandika okubeera ng'asomesa okwo kwennyini. Nali ndi awo lwali olunaku lumu nga ndaba maama wange omutuufu maama wange ng'atandiika like nga etwa tugenze okuzanya atugamba tugende n'ebintu. I remember that was 2008 kwa inakolera P7 nga tugenda n'ebintu like ng'oba mugenze kuzanya ne bannammwe nga maama atuwa ebintu atugamba olaba muli mu kuzanya kino yingira okiteeke mu nsuwa y'amazzi bano nga tebakulaba nimba mukolawe bati kino kikole bw'oti ne bw'oti okiteeke mu buliri kino kitwale okiteeke mu kisenge kya maama wamwe banaffe awo twali tutandise omuyita maama kino kitwale okiteeke wanwe wati byali bingi bye twalinga tukola naye jjukira awo nali P7 nga nkisuubiriza naye nga nze sikifaako. So bwetyo bwe twatandiikiriza nze kennyini kumakogera nze maama wange gwe yatumanga nze yabitwalanga bali abaana bato bange bali bato nnyo. So maama wange yalaba essomero bano abaana kwe basomera S ne E kwe baali basomera nabo kwe yatwala bano abaana abato bannyinaze bonna kambayite ba J A ne J B ya kwaza manya gawe gona basokeza ko jeje. So nabatwala ku eryo essomero naye nga kano akawala ka esikafa yeri aba abaana nga kabalabirira nga kabatwala nga bato baako naye simanyi manyi naze sibe bali aba bali abagezi ennyo fine bayiga oluzungu nga nabo boogera oluzungu naye nga tosobola lugeregeranya ku lw'abaana abaana kuba bano abaana ababiri bo baali tebamanyi Lusoga naye bamaashi nga Basoga naye baali teboogera Lusoga ng'ebiseera ebisinga boogera Luzungu ng'Olusoga lwabwe bayiga luyige mauzi n'emizanyo ze tuba tuzanya naye kirabika kuva buto bwabwe baali boogera Luzungu nga lwe lulimi lwe bayigiriza. Maama wabwe teyasoma jjukira naye maama wabwe amanyi Oluzungu. So ne tutandiikiriza awo kati ogwo mwaka kye nzijjukira
Buba weta gebi ba jebio murembe. Aisha na jemba furniture mati ya banda. Fe answer. Tukola bulichiba jechoma nyi. Ngo jeko coffin. Tukola entebe. Ebitanda. Emeza. Sideboards. TV stands. Furniture wa mafumbiro. Ngabio nabi kole buwemo miti. Ejala gibwa. Ku Aisha na jemba furniture mati ya banda. Okirizi wano kusasula mchiba njampola. Okumanya bisinga wo. Jengu kushorum ya fega gade. Esangiwe banda. Opposite na chipande cha nabi sunsa girls. Ubayo gira ni Hajat Aisha. Kunoti musamvu noti tano. Nkaga muemo. Chenda munya. Noti satu. Aisha na Jemba furniture mate banda. Abesu kwa monsika ya furniture. Mama webintu ya tandi kukubira ngatashi atunda nyo. Gani wabatu unze tebigenda nyo. Evya business chila bikana abivako. Waba mjukiro maka chabazinga wabu soga kwea filamu. Wego maka gwenjini mjukiro yomuchala ya ruwala. Like na lwala nyo. Na inga, saidi ndala, esaidi ndala nga wana labu muti, ntiguka guye ngede bikola vyako nebikala, na inga saidi ndala andamu. Uyo mchala watu wa yale ala vikanga, ku right hand side yeyo na okuva kuchigere, okwe saliza mu face weba tinga nenyi ndo jitwaliza mu saidi yemu, amaso kusaidi yemu, emuma kusaidi yemu, nena mataba gona. Nga ya kala. Na inge li saidi yendali nye. Yangana umu sige vizigo kene saidi ya kala nga tepi kwata. Una mkazi ya linga ye. Echukulu cha manye mvula mwe kusaba. Siye mtu ya liyera guza chidabika. Sugenda mwe eleza nyo na inze kuchieda bachari chechu. So, yali asaba nyo. Nga eva ya bela mokusaba, angana wabawo ekituseewo ya bela mokusaba. Kati ya biebisera, nga tata wabwe, tata baba na Mr. D. Nga tandi so kujange waka, nga laika wabela one mama angi, nga baba li mu exams period, nga baba kinkida wamu. Aporusi nga mama angi agende wayo, mami, omulala, laike gutuwa itu ita mama yomchala wa Mr. Shadie. Nga wagende yo ne mama kingire ye mpapula zaabwe. Nga na ya makinga ne kari akawala ka esi. Juki ya kanakawala na wagambi kwa kari kama nyuru zungu. Ye mwale yalinga alimo P4, P3 na yenga subro kuwandi ikenda gano yetaka. Like ngepepe ya kubela mulu zungu. La kwebisa yi singa baibazi wandika mulu ganda. Awa mulu soga. Na yenga ye mtuwa subro kuwandika balua. Nujisuma ngetegeleke kaburu unje. Ateka ine handwriting enu unje. So, nga bagenda. Nga bantuwa roza ba mkwano Justin. Na yenga mama wange. Aunga ya tandi kwa chile bikari yegwa nizaduyo tishadi. Chitegira. Kwa tishadi ye mtu ya liya yogeza mchala webu likasera. Ngulu mgamba kagamba. Mwaga lantambule na mwe mami ya ndawe. Kwa mchala ya liya mwita mami. Mwaga lantambule na mwe mami ya ndale mundeke. Nganiwe baba genze kumirimu ya wenale ngila mchala we. Gakuma wana haba na angavenu kusumeru naduka kwa yaline daru yotishadi. Naduka na mstula na mteka kuchive gabiga. Kali kachala katono chila ikanga kastulika. Na mteka kuchive gabiga. Na mstula na mkwati la nuwe wati mchifuweche. Ne watambula anga na atambula na yempake uwenga msitu de Justin atamusiza kwa ansi. Kwa bari bagalana. Nge chalosho na chimanye chibagalana. So, chila wika yu mama wange vyari vimuruma. Mama wange, yatandi kukutela anga like ngalawa tishadi agenda kuje waka na atekeshen tutishadu agenda kutula. Like ngalawa ateka weda gali. Na abiteka o. Galaba tishadi uwa agenda kulia like ngoba savi nzuba butunda. Na teka mweda gala mbutunda ba tishadi. Na mwa. Zaite zirivu sa tishadi na atandi kukubela nga. Bwabaze wakana liye chintu nga yeba kawe nini wabaze. Kati ya chila bikubita wangu na utandi kama familie ye. Chitegira. Kukubita wangu kwa atandi kila hawo. Mama angenga ya gala kweza tishadi. Mwisha mara na succeedi nga. Neshtukilila. Na ima mama ange ya mchale ya liyabela na wasaji ya venja ulo. Kwa ikono tishu mlalange wa mita tisha. Kamuita tisha elo. So, oyo tisha elo nga na yaja. Na vila wo. Nga lwabaze.
I'm making sure akuru tishadi tajja yagende wa tishadi na kulabi akola na vayo. So ebityo ebityo netubeera awo olunyingidde secondary omukyala alwadde nice nayingira secondary omukyala yalwala ne bamutwala ne bamujjanjaba ne bigaana abaana be ne babasitula ne babatwala mu bisulo ne baba nga babeera mu kisulo kati awo ne wabeerawo omulamu oyo omukyala yajja namutwala bwe bamutwala ewa pasita our pastor Serwada by then overnight zari nga zikyali z'amaanyi zizaba nambole nga bagende ye nambole mu 31st kati kolo bamutwala ne basaba mu 2008 kati 2009 ng'eyingidda mu January abaana nga ibuzo bya P7 bikomyewo abaana banaatera okudda ku masomero naye nga bana abagenze P7 olwo be basoma omukyala n'akomawo ng'ateredde nga mulamu n'atandika okubeera awo naye ng'olwera abaana be bali wa jjajja waabwe eyali azaala taata waabwe bana babiri ng'oluli omulala lyete tetunaba nakumanya nti naye gyali nga tajjangakuko ku kyalo alwalwawo okujja mu kyalo so aba babiri bali bagende wa jjajja waabwe ono omukyala we yakomawo Katonda n'amuyamba n'afuna olubuto n'azaala omwana omulala era naye bamutuma erinnya lye lisookezaako S gafaanagana n'agooli naye enjawulo weere nti eryo lirisembyayo T eryo lirisembyayo N so webityo webiri n'azaala omwana n'abeerawo naye mu kuzaala oyo omwana bya mugisa bubi nnyo nga wenkomezaayo nti nnyo era buli omu yali amanyi nti kuwona tasumatuka naye Katonda yali ku ludda lwe n'asumatuka bambi nze ebyo nga mmanyi bulungi maama wange yabikola kuba kati awo nali nkuze nga ndi mu secondary buli omuwala esi omukulu ng'ali mu P5 yali mu P5 2009 ng'ali mu P5 nga ne muto we naye awayingidde primary aba ng'ali mu P2 P3 sejjukira bulungi kuba nali ntera nnyo okwefa sono S twabeerawo taata waabwe nakyayira ddala maka ga mukyala we jjukira ng'amaze okuzaala nakawere naye nga talina buyambi bwawaayo omukazi mujjukire bizinesi zaali zaafa ng'ente zonna bazitunze mu kumujjanjaba embuzi baazitunda bigamba nga takyafaayo ng'ewuwe takyafiirayo ddala nga talina kyakolayo kyenyinza obbagamba ng'era maama wange awo gwe bamanyi nga mukyala we ng'ekyalo kikitegedde nti kati baagalana maama wange n'atuuka n'okufuna olubuto mu 2009 yo yennyini naye yamuzaala 2010 nafuna olubuto ng'ekyalo kyonna kikimanyi ti olubuto lwani lwa tishadi naye nga weyazaalira omwana ate yafaananya nnyo tishar bamuntegeera jjukira nabagambye maama wange yali mukyala wa basajja banjawulo so omwana yafaanana nnyo tishar abantu ne boogera ne bagamba ye kijja kitya okubeera nti jjukira bano abaana ba tishadye bonna bafaanagana si nnyonyonyo naye bonna bafaanana taata waabwe oba batunuulidde ekifaananyi kya taata waabwe oba okibalabamu so weyazaala abantu ne boogera webatyo ebigambo simanyi we byabuliranga ku kyalo teri yakyogerako batandika ogamba omwana afaananye bannaabwe mu kusooka ali abavuddemu naye kati abafaananira ddala okitegeera naye nga nze sibifaako jjukira nga nze yagamba muyita anti era tishadi nirwalirwa kimanyi nze muyita anti bafumbiriganwa beyagala like omusajja alekera okusomesa abaana be jjukira n'agambye omwana yali mugezi naye ng'essomero lyali mugegana amasomero agatasobola agaba yadde sponsorship oba bursary
So omukazi bwe yatereera nabanga yalina okuweerera abaana be. Yatetenkanya n'alaba nti abaana be bamalako. Omuwala yakola P7 naye mu P7 ng'ali mu second term. Awo nga registrations zituuse, omuwala yalwala, mwana n'alwala yenna n'akoga. By the time we bakolera PRE, mu kusooka baali bamuganye n'okola ebibuuzo nga bamugamba abireke agenda bitulira oluva ayitula omwaka ogujja. Mwana n'alemerako n'agamba kantuule, kye n'aba afunye mu attest n'amanya nti natuula ku P7 olwasooka n'engwa. Mwana ne bamuleka n'atuula ebibuuzo. Katonda yali mulungi kusaidiye. Mwana Katonda yamukwatirako. Faini ze yafuna si ze yali asuubidde kusinziira ku bulamu. Singa abakubeera mulamu, abaana be baali basuubidde okufuna fo. Essomero lyabwe lyali likola bulungi mu eyo disitulikiti yonna bagimanyi nti eryo essomero lyagamba ku masomero agakola obulungi ate kwe yali asomedde okuva nasale ye mpaka P7. So nga be baana abamu be basuubiramu super first grades. So yafuna yakola n'afuna 9 naye ye mwana yakola ebibuuzo nga emikono gyonna gijjudde kanyula kozi yali aweddemu omusaayi nga bamutaddeko cupa y'omusaayi ne bamuteekako cupa y'amazzi ng'ali ku treatment gyoyinza ogamba nti oba ogiriko buli omu agamba banyimulise n'atuleike n'awumula n'akola oluvannyuma naye ng'awandiika neyeebaka n'awandiika neyeebaka Katonda yamukwatirako n'ayita kozi yafuna nenyi aggregates eno. Naye omuntu alwadde okuva second term mpaka kukola ebibuuzo wafunira ezo aggregates ndowooza mba mukitegeera that was 2011 kigoti nenye aggregates. Awo wonna mama wange nga bamumanyi baagalana ne taata waabwe nga balina abaana olwo nga bazadde omwana owookubiri naye yali mwana wa buwala kati ng'ekitundu kimanyi nti alina abaana kati bana. Bano ababiri byazaalidde ku kino ekyalo ne bali ababiri be yajja nabo nga ffe batumanyi nti tuli baana ba muganda we nga bwatyo baali batumanyi nga tuli baana ba muganda we nga bwe batyo bakitegeera. So omukyala nga takyamufiirako ddala nga tataaba abaana takyafaayo era omwana ye yafuna ezo aggregates yagamba kyana kisiru nayonoonanga sente zange singa kyafuna yadde 5 gamba kale naye kyalaba ebibuuzo bigenda tuuka nekyerwaza kwegamba nga talaba any good thing about those kids singa talina kirungi kyakogerako nga takyasobola bagwira yadde engoye naye nga byonna musajja watu abikolera ku remote. Oyo ye mama wange gwe njogerako ye muntu yatambuliza abaana b'abantu like n'abateeka ku remote nga omusajja buli kyakola kikolera ku remote you know. So omusajja kirabika ekiseera kyatuuka n'atandika okuswala nga takyamuwa kiri ekiriibwa kye baamuwanga n'ava ku eryo essomero n'asaba transfer ne bamuwajukira yasomesa mu government school bwe yasaba transfer ne bamuwa ku kyalo ekirala mu district endala n'agenda akola naye yatandika okukola eyo kati n'ateekayo n'essomero kuba yali nga gye baabazaala nga maama ye yalinayo ettaka kye neebabidde obbagamba sorry ono omukyala ono Mr. Tishadie maama ye yali mulamu naye we yalaba nti maama ye yali mulamu kati maama w'abana abaana na maama aba S ne yesula n'agenda n'anyumizaamu ku nyazaala we ebyali bigenda mu maaso makage namunyumizaamu namulaga namugamba buli kimu tekitambula bulungi ebintu bikyankalanye. So kirabika maama wange yakimanya nti ekibwa ekiti bwekikoleddwa kati ng'oli bwe yali omukyala omukulu yagezaako atambulire obufumbo bwa muwala we amaka ga mutabani we kuba yagezaako agatambulire nze maama wange olwakimanya nti no kirabika ayiwa ayagala okununula ono omukyala maama wange mmanyi kye yakola tomuyinza akiikiriza ogwo mwaka gwennyini olina omuwala gwe yali agenda ofiira mu 2011 jjajja we ye yafaawo teyalwala teyaliishi
naye bamwekanga bwekanzi, yatambula bulungi n'agende wa muwala we oli ali e Kampala ino n'omwana omukulu. Bwe yatuuka eyo n'alya bulungi mbu emmere, olwamala okulya emmere n'agabagamba mutwe nga gunnuma, akulira ekintu kinsika omutima. Muwala we n'amuyuna namutwala emulago, abaamituusa emulago teyadangula, bali ng'omuteekako kipa y'amazzi teyadangulu. Bamutwala kusaawa zaali 7 n'eddakiika nga 3 jjukira baali be bantu abakeera okugenda mu kibuga nti bw'aba akedde aba ayagala atuuke nga bukyali. Zo zaagenda okukola essaawa 6 ng'atuuse, n'atuuka bulungi ne bamuwa emmere ku 7:30 ne bamutwala mu ddwaliro. Zaagenda okukola essaawa 7 n'eddakiika nga 4 ng'afudde. So they had to prepare her, ne bamukomyawo eno ku kyalo ekyalo kyeno kuba gye baali balina omuziika. Nkeera waalo baamuleeta ne tubeerawo ne tusulawo, bamaliza ne tumuziika. Yasulawo ennaku zaali 3 ne tumuziika olwandibadde olunaku olw'okuna. Kati jjukira yali alina okunonola n'omukyala maama w'aba Ese, tekyasoboka. Kati ebigambo biyitingana. Kati ng'ate bagamba maama w'aba Ese yasizza ani nyazaalawe. Maama Ese yasizza nazaalawe. Kati ate ku lumbe lw'okuziika ne buli omu n'akyukira maama w'abo ba Ese, buli omu n'amukyawa n'amwogerera. Like ekyalo ne kimuvaamu ng'ate mu kusooka baali bamanyi mukyala mulungi, mukyala mwetowaze, mukyala muntu w'abantu, naye ng'anaayogerera wa mukyala wattu. Mukazi wattu nga talina w'ayogerera. Ekyalo kimuvuddemu ne famire ye yennyini nnyini, mwagambye nti no bano bantu bamukyala bebandibadde kusaidiye, bona nga teri amuwolereza nga bagamba ye yasizza nyazaalawe, ne bamukyawa. Ekyalo ne kimwetamwa, n'asigalawo ng'aliwo okululwe n'abaana be. Kati awo omwana ono mukulu Ese bwe yaviira okulwala, era we twategeerera nti balinayo n'omwana omukulu omulala, awo ng'aze kulumbe lwa jjajjaawe bwe twamumanyira, ne tumulaba ng'era afaanana banne. So olumbe ne lugwa, oli n'addayo ku ssomero. Ono maama we n'asigala waneeno ku kyalo ng'ate kyenkanya ajjukira yaliko omwana omulala omuto nga naye alina okusoma. Ng'alaba nti alina okufaayo, so yalinayo ente endala zeyali yasibasibye eyo mu bantu ne bazikomyawo. Kati ezo ente nga zaakama amata n'agateekako eyo motoka eyalinga etwala ono omwana omulala eyali tali mu kisulo. Oli omuwala omukulu Ese yali mu kisulo nga n'ono omuto atandise okusomererako eryo essomero lyennyini. So kirabika yali yayogera n'essomero ng'abawa amata nga ge gasomesa abaana, ng'aba ayina lumonde ng'atiika ku motoka n'emutwala, nga bwatyo bwatyo ng'atekenkanya obwana bwe bambi busome. So Katonda n'amukwatirako oli n'asoma omukulu n'amaliriza, yadde nga bano abato tebasobola kumalira ku eryo essomero. Abatuusa ne badda mu masomero ag'ebbeeyi ensaamusaamu. Munnange olumbe lugwa, famire yaabwe, famire ye muvuddemu abaana babivuddeko byonna, like buli muntu amwesambye. Mukazi wattu yasoberwa ensi n'emufundako, nga bbawe tebakyasobola yadde n'okwebuuza, nga ne waba amusanze mu kkubo omusajja, like ng'omusajja n'asanga oyo omukyala mu kkubo ng'afuna omuggo n'amukuba, ondeetera ebisulaani mu kkubo, ojagala nkukolere ki, nviira mpitewo bishibishe. Mujjukira yali yasaba transfer naye nga temize akomawo kuba maama nga yali akyasomesa kuli n'essomero. So ng'alina okomawo oyo ono mukyala wo kati namba 2 oba mukyala muto simanye. So lunaku lusha lumu maama wange ng'amanya nti no eri ku ssomero eddala lye yagenda okusomesa ayinayo omukyala gw'akwana, we yakitegeera n'amugamba nti obeera mugezi, nze tebanzizaako, oba wanfuna oyinako makunze, otherwise ogenda kutisa abaana b'abantu. Yakyogera ng'asaaga. Mujjukira ono nali nkuze nga mmaze okukola senior 4, so nga nange kati banoonyeza kosi gye mba ndinakola kwaseyongera mu form 6. Kati ng'anoonya kosi gye naakola naye nga ninawo ebintu bye nkolaakolako ewaka, like oba oluusi nga ngenda ne nteeka ekyalaani mu maaso. Mujjukire nali ndiga ekyalaani naye nga
mbwentu nga ugoye goye bana bagalo bati batongera skirt nga ziyulise masati agayulise nga sobola asala naye nga sobola okusibawo ebyo ebituli ebiba bize ku ngoye wentyo wentyo kati olunaku lutuuka akikakasa nti omukyala kituufu ayagalane like bagalana ne bawe awo nga amuyita nabba mamange nga taswala nga ayita oyo omwami bawe bwe yakikakasa kati ono omukazi ye yali yafudde maama w'abali abaana nga mufudde mukwano gwe so lusha lumu omukyala ajja yajja ne mufaliso ngoye z'abaana bite like nga abaleetedde ebiteeteeyo ebirungi jjukira be bano abaana bakulidde ku mulembe nti baali tebambala ngoye enjurifu ng'okintu wenne w'ekiba kiyulise baba tebakyambala leke nga maama wange afuddeyo ku maintaininga that status of theirs so yabaleetera ebintu bingi bingi n'abitusa bulungi n'abibawa kati mu kuddayo maama wange n'amulaba maama wange yagenda n'akwata enkoko nzijjukira bulungi kuba nali ntegeera yagenda n'akwata enkoko yali ku magi ng'egamaamira n'agikwata n'agikasuka waggulu n'atega akaso wansi enkoko n'eva waggulu n'ejja n'egwa ku ki leke yali agisibye emikono ebiwawaatiro n'ebigere n'agikasuka waggulu olwakomawo bwe bati n'eggwa ku kaso ne kagiyitamu oba okitegeera leke ne gagiyitamu nga kagifumisa olubuto ne kafumiramu eneki emigongo kati ne kafulumirako ebyenda bishibishi jjukira enkoko agijja ku magi kigambibwa nti ono omukyala yali lubuto by then so omukyala mu kuddayo teyatuuka bafuna akisidenti like bafuna akisidenti mu takisi takisi yalimu abantu baali 14 naye yeyeke yafaamu ate enfa gye yafaamu nti takisi bweyagwa like bweyagwa wansi kuba yabukako omupiira ye na takisi newaba neegwa kati oba oluggi lwagguka lutya ye n'agwa mu kkubo owa boodi yali abava emabega n'amulinnya ku lubuto ebyenda ne bifulumira eno emigongwe kati byonna migendo bigatagata nga nzijjukira maama wange kiki kyakoze eki kyakoze mukazi bw'atyo bwe yafa ne bagenda ne bamuziika bamuziika ne kiggwa kati maama wange ekintu kye yakola mujjukire ono omukyala n'abagambye yali mukyala musabi ng'alaba nti omukyala ono alina omuntu gw'afunye nga mukwano gwe gw'asuubira nti ayinza mutaasa nga gwe tosobola dduwona oba ogezezaako mugamba nedda mukyala gindi weetambulire omwami wo tali yeeka mukyala mutambulire omwami wo mutambulire nga bamuwa amagezi bwe gatyo naye nga wakyogedde wekyogera leero enkya bawulira wafudde oba okitegeera ng'enkya bakuwulira wafudde gwe kasita ogezaako ogamba nti no mukyala gindi omanyi tugendeko ewono pasita bishibishi ogenda kubeerawo ng'akutereeza biki tugende tusabe mukwano oba obadde ogenda kutambula kkubo ng'osala leka ng'ogenda kutambula nga gy'olaga osala ekkubo tosukka tosala kkubo kweyongera n'oliba sikolansi nga sitirwa oba kagaali ke kabadde kaza kuba waliwo omukyala akagaali gwe kaako najja sikaali kagaali omwana yali ayiga gaali n'amukoona yali yakamala okuvaawo oyo omukyala teyaddangula omukyala yafiirawo so oyo ye maama wange gwe nnina gwe maama gwe njogerako lwaki nvuddeyo bagamba bino ebintu right now oyo omuwala s yali agenda mu form 1 that was 2012 nedda yali agenda mu form 2 2013 maama wange yagenda n'apangisa omusajja baali basaba naye we batyo so yali amanyi bulungi wa bagenda okusabira n'agenda apangisa omusajja
na yefula mkwano genju kila bali basawa we patio mwala angali very innocent, she didn't know what was being planned behind her. Nebagenda mwala neba mkosesa, this was a virgin girl na yeba mkosesa chigambi wanjo mwala yafuna uruguto mwagenda mfumtu kati kusumeno nebashimanya kwaze ya genda tashimanyi, she know she was very okay when she was used na ishi teagamba mama we teagamba. I remember it was 31st December, that's when that happened to her. I felt like going and tell her na ina isi na wenyeza kuita mama wange. Mama wange ya mtu yali asobola okutunulira ngalaba choyo ge cholo woza na kugamba gezo chikole uba mgezi cheso nyewe silisa akamwako unyida, otherwise ogenda kwesiza ogenda kwesa like nga tugenderede ogo shitegira. So I had no of letting her know, so we have no luto na agenda taisumero mama ili yali amtekako ili yali so strict we mama nyanti yali luto ndi mama komi yao na ye chila vika mama wengo mtu bambi yeru anako umwana na muja muru luto kwa ya agenda okutuke wabwa chila chigambi wanti wagenda wabo mulenze mulenzo yabala banga batuse ye nasituka na aduka wana agenda. Ah, webitu webiali mama wange abantu abasinga bayite bakimanya naye mama wange yagamba tata wababana okwongera ku bushayi bwe yali yabainako era yongerezeko ekyo nti omwala we bamukomezaawo ng'ali lubuto era tasoma. Omwala bamukomyawo yali first term, second term yogo yeyo class yagisoma kati third term nagenda kweri esomero lyali ku kyalo kuno kwenyiri ya secondary mujokere yaita somero anga 10 UPE like aba mugana amasomero ga government gona anga yamanyi private life, so she had to join this whatever cause mama yali amugambye tasobola muza yo kweri esomero ateyeta ina sente zimutaka kusomero dala. Ah, webitu webiali yeche yakola nagenda kweri esomero natandika okusomera awo na yetete nkanya kirabika mama ina ili yali yakoya ngatacha moya de 10 ngatebacha mufako naye mujuke na agambe no mwala yali mugezi amagezi gege gamu yimirira so kusomero nabera yo nasoma kati aonga nange ntandi so kusomesa no mama ngo yali asomesa bameshtegera na nintandi so kusomesa nga mazokola saba gamenti nagenda ninsoma obusomesa wa primary na ina limaliliza na ntandi so kusomesa wenyine nga kati nange wenkola na yenga si mbera amu ne mama wange nga mbera amu na yenga sivera nga kaumbu mgende mpangise wange neda nga nchavile wakawe wa mama iranga nchakule mirumu nga wenali nchikola nga nchali muto. So ono mwala watu buyari na soma katonda ya miyamba na kula pisine ya 4 na jita na yeti ya sobra kwe yongira yu chitabika kwa inasembo umula vida rama iza sini ya 4 sadamu kutegira weji ya laga ronga niba nubatobi unabuba kuze na nibu nubanyi nazo unabubu kuze na ye chichiche ngeza ako bagamba baganda bange bakazi bannange mula banti muzali wabantu nibalogewa na msasilefa abana abazali wabachara abalogo msonyi ochogira wente na imu tusasilefa otuzali wabantu ababaloga banaye at times we feel like obayensi eba yeta gane chusi wa like emitwe nejida wansi emikuru nejida wa greatest omuntu omulogo natambulanga ayawukana mu banne abantu batukole bakoze ebintu byaba bakoze abana babantu ebintu nowulira nti oba singa gogo kibadde kiriko you know ngola batusobola kola ko kintu kyonna mama angasa abantu banji Mr. Sozi mama angasa abantu mama anga iyo musayo guli innocent mama anga aletedde abaana b'abantu okubona abona like abera n'ekintu kimu kyayagala n'ekisobola okusiza abantu ab'enjawulo kwe batasobola suubiriza mama ango reyo famire yajigenda munga iyo tshadi aina baganda baina banyina naye n'oyo omushali yali alina oli omuwala omulala omukulu naye yamutta
Mama wange yata tata wabana omulala yali avuddeyo okubeera ng'ayambako bana abaana abali abato. Kwegamba mama wange bana yeze simanye. Simanye. Ekyasozi simanye. Ekiseera kyatuuka ne nvaawo ne ngenda nfumbirwa. Naye ndowooza oba mama wange bye yakola nga ndaba naye ng'asoogera bye biri mu kunnondola. Ekyasozi saa zino we njogerera ndiko abaana bali basatu. Abaana basatu be ndina. Omukulu tayogera, tatambula, like, aliyawo buli kimu kyamukolera, n'omuto amuddako, buli kimu akikolera, okati ono gwe n'alina akazaala, yalabika ng'agenda okubeera omulamu, naye ntandise okulaba yekwakula kwakula awantu niwati wamusiwa yakwakulawo, buli we yekwakulawo wajja mabwa. Anaye tikyasozi simanyi oba bye ndiko bye binondoola oba mama wange bye yakola bye biri mu kunnondoola. Muganda wange omukulu ye gy'ali ali bulungi kuba ye talina kyamanyi maama kye yali akola. Bano bato bange nabo bali bulungi basoma naye era si be bali awo abali awo nti baana bagezi nnyo. Naye ankosozi abazadde baffe abalogo banaye batuleetedde okubeera nga tubonaabona n'ensi. Nze ntunuulira ebintu ne ngamba oba bino bye biri mu kusasulwa mu kifo maama wange okubeera ng'asasulira. Wanyogera saa zino akyalina oyo tishadi naye amaka ga tishadi agaali amaka ageegombebwa. Saa zino ne w'otuuka ku kyalo ng'onoonya amaka amabi ge olina okusookerako. Omukazi yaliyo teyafa mulamu naye amaka ge gaswaza. Toyinza kikkiriza nti ge maka gali gogerwako buli omu, ge maka gali gatuukirwamu ba MP, like ge maka gali galimu abaana bakyasinze okubeera abagezi ab'empisa abaana abalungi. Abaana saa zino eno we bandibadde bagambira nti batandika okuyamba ku maama waabwe. Simanyi omuwala omukulu gye yalaga ono simuwuliza, simanyi wa gy'ali. Kwajjukira tataawe yali yamuzaalukuka ng'agamba si mwana we yagenda okerolera pifu. Like senior 4 nga yamuzaalukuka nga takyamutwala nga mwana nga takyamufaako. So mpulira kinuma, tikyasoze mpulira kinuma, mpulira njagala nfuna akazindaalo nangirire ensi yonna bamanye nti maama wange si muntu, ti maama wange musi, maama wange mutemu. Banaye maama wange kirabika ye mutemu akyasinze ku nsi kuno, simanyi nakumanya. Naye maama wange mutemu, tikyasoze maama wange mutemu. Bye banaye naye nga muba musaba, banaye musabire obufumbo bwamwe. Basajjamwe mufumbiddwa abakazi ba namba bbiri naye ebiseera ebisinga temuli mweka. Ebiseera ebisinga mwesanze muli mu bufumbo mwagadde abantu naye nga mubagadde kuba baabagala dda ne babalunga. Mwemulowooza muliyo mu kubanga musajjala tanaye nga be baabeeyitira nga temukyetegeerera. Abakazi mwe musabire basajja bammwe ate muba musaba naye n'ekintu ekirala. Simanyi wakino nkyogere ntya. Ne bw'obeera omulungi ennyo, at least teekawo privacy wakati wo n'abantu abajja mu maka go nga basobola otuukirira ekisenge kyo. Kozi nze ndowooza obuzibu bwava nti ono omukyala ye yali leke yali so free ng'omuntu ne waba azze amuleka n'atuula awo aba ayagalako ebaka asobola omulagiriza ekisenge gye kiri. Leke ng'amugulirawo ekisenge n'agenda ne yeebaka mbu anaatuula no bagenda mukubira kerere. So let's put a privacy in our bedrooms. Mukitegeera. Tikyasoze webale tuweereza byebyo ebyange naye banaye. Maama wange simanye. Sina subirwa nsubira nti Richard alumu omukazi n'ava ku ddogo, n'ava mu kweraguza, n'ava mu kubeera nga asiranya abaana b'abantu. Anaye simanye. Mubeere bulungi, tusiima empeerezaayo ankosozi. Hey! You people. Ng'oggyeko abantu ababadde ba victimu b'obulamu buno, sista baayogeddeko abaalugulamu obulamu. Nyolwa nnyo olwa tocha
psychological tocho okutulugunyi zibuoku okuwa mubiro wozo mama kwatuusa ku mwana we gwazala nga tachimanyi. Njagala kwesa ebigambo bitono ebisinga abisummarize nze ng'amaliriza story ye. Sister, njagala kusaba Katonda ekintu kino ate nawe okinyweze. Reject endowooza, embeera, engeri yonna eyinza okukujjira ng'ekulaga nti osasulira ebya maama. Talk to God, pray to God. Bwaba waliwo ebisiba byonna eby'omulabe, I sent you that same message. Bwaba waliwo ebisiba byonna eby'omulabe, Katonda ow'omuggulu abiyinza. Tusaba busabi ffenna kubanzikiza nti buli alaba sheno agenda kukkiriza okusaba kwange. Katonda affe omulungi ow'ekisa, otusaasira obutali butuukirivu bwaffe. Ffe kennyini abajja mu maaso go tetugwana lw'endowooza embi, olw'ensala w'embi, engeri gye tweyisaamu embi etuuka netu distractinga bond, the good relationship between us and you, nebeera nga etaataganyiziddwa ekibi ekitukugira. Twaniriza okukola okw'omusaayi gwa Yesu gusooke gutukuze ffe abalina emimwa emibi, abalina endowooza embi, abalina engeri zonna ez'ekibi eziyinza okugaana essaala yaffe okuwulirwa. Katonda omulungi omwagala, tukwebaza kubanga bw'otunuulira Yesu, okuyita mu ye tuba balamu, okuyita mu ye tuba baana nate, okuyita mu ye tuba bantu abagwanira mu maaso go, okuyita mu Yesu olira okusaba kwaffe. Obanga kwe kusiima ku Taata w'eggulu, okkirize okutula enjegere zonna zonna ezisibye obulamu bwa sisita mu ngeri yonna gy'alowooza, mu ngeri yonna emweraliikiriza, yeggyeko kiri eky'okuba nti yasasulira ebikolobero bya maama. Kimulage mu mwana, kimulage Katonda affe. Okuva n'olwaleero tukkiriza nti otukkiriza era tufuuse banjawulo mu maaso go okuyita mu Yesu. Mulage, oleete emirembe, oleete okugenda mu maaso, oleete okulongoosa abaana b'ebyo ebisiba, ebyo ebibakutte Katonda waffe. Tukkiriza nti obiyinza, okikole. Tukwebaza kubanga owulidde okusaba kwaffe. Tukuyisiza mu Kristo Yesu Mukama waffe, and we all say Amen. Bw'onokkiriza okusaba okwo nga totunuulidde ssozi, nze omubi, nze omwonoonyi, ng'otunuulidde Taata oyo owa waggulu ayinza byonna, ojja kulaba enjawulo mu bulamu obwo. I am not the magic. No. Me, I'm just like you. The magic is in that very person gwe mbadde njogerako, Katonda affe ow'omuggulu oyo okuyita mu Yesu. That you've seen it all. You've seen it all. You've had it all. Mukwano katandika butandisi. We don't even know stories genda okujja mu maaso. Bw'oba weetaaga ebibajje eby'omulembe, Aisha Najemba Furniture Mart ye Banda, Fe Ansa. Tukola buli kibajje ky'omanyi ng'oggyeko coffin. Tukola entebe, ebitanda, emmeeza, sideboards, TV stands, furniture w'amafumbiro, nga byonna bikolebbwa mu miti egyalagibwa. Ku Aisha Najemba Furniture Mart ye Banda, okkirizibwa n'okusasula mu kibanja mpola. Okumanya ebisingawo, jangu ku showroom yaffe Gagadde esangibwa e Banda, opposite n'ekipande kya Nabisunsa Girls, oba yogera ne Hajat Aisha ku noti 0705 964 Noti 3. Aisha Najemba Furniture Mart Banda. Abesugwa mu nsika ya furniture.